Hasigaye gucyengaza. Hasigaye gucyengaza. Hasigaye gucyengaza. Kkooti ekusingisizza omusango ogw'okuba nti wasobya ku mwana oluvannyuma lwa ggwe okugukkiriza nti waguze. I pray that the matter be adjourned to allow a prosecution to get a pre-sentence report from the probation officer. And also to interact with the complainant and the victim before I make my submission. Pre-sentence. Omuwabi wa gavumenti asabye kkooti babe nga bongezaayo omusango okubanga ayogerezeganyaamu n'akuvunaana n'omwana omuto eyasobebwako okubanga oweebwa ekibonerezo kyo. Lydia.
ayogerere kuwazzaako omusango nga tannagenda kusaba kibonerezo abeeko kiri balowoozaako nga tannasaba kooti kuwa kibonerezo. Kati kooti egenda kusaba bwemulwaludde okukola ekyo. Kati Uganda State emaliriza okusaba nti Katuze bagenda kukomyawo olw'ebbalaza nga 2 omwezi ogujja. Tulida wa gavumenti omwadde ogudde paka nga 2 omwezi ogujja okukomawo wano atubulire bwalowooza ku kibonerezo ki ekyokuwa ye ensonga kuba kimukwongerayo omusango kisobose tulida wa gavumenti okugenda okwogeraganya n'abakubawaabira omusango n'okumanya byonna ebirala byetagisa okumanya ye okugenda mu maaso n'okuwa ekibonerezo. Oweekitiibwa nange nina kyensaba. Nsaba nga nfukamidde mu maaso ga kkooti. Nsaba Mukama Katonda Kitange neenenya olw'ekikolwa kye nakola. Neenenya ne mu maaso g'ekkooti kubanga ekikolwa kye bankozesa tekyali kirungi. Okusaba okwokubiri, Oweekitiibwa Omulamuzi, nsaba ndi musajja muzibe. Mu kkomera sisobolayo, ntambula bankwatiridde bukwatirizi, mu ttooyi bantwala butwazi, buli mulimu bagunkolera bukolezi. Okusaba okwokusatu, sizzanga ku musango gwonna, gwe mulundi ogusoose, nsaba kkooti embeerere ya kisa. Kati nze kye tugenda okukola kola olunaku nga bwe kugambye nga 2 olw'ebbalaza olujja olwaweeka ejja. Omwami wa gavumenti ajja tubulirayo bwalowooza bwe tulina okukwata n'ekibonerezo ki kyalowooza nti kyekigwanidde okuweebwa. Pulidawo naye atubulire lwaki ekibonerezo tetukuwa kibonerezo kikakkali. Era naawe gwe kennyini ogenda kubeera n'ekyansi okwogera eri kkooti mugisabe bino byoli mugisaba kati ye. N'esaawa zino nga tetulina kuwuliriza sayidi okusooka kuwuliriza gundi omwami wa gavumenti kyagamba kibonerezo kyalowooza nti tekigwanidde okusinziira ku mbeera nga bweri ye muzeeri. Amiina. Kaliso. Yakyalimu nti yakyalimu